Florence. Lwaki bwe yogezanga agamba nti tuli happy waka. Nti we are so happy. Tuli mu good terms. Are we in good terms at home? Junior. Anti kakati bibi njagala otereza. Chovolaba njagala nkufumbire. Choyagala okulya. Kubanga era abasajja ekintu ekisinga obasanyusa mmere so mbuulira mukwano okufumbira eki. Genda obuuze nnyoko. Junior, lwaki ovuma maama wange? Lwaki ovumanga maama wange buli ssaawa? Junior, my mother died. You know that. Nebuli sawa nobera ongo omunzijukiza. Chichenyo.